Kale, tubeera ku live tonga bulijjo okuba nga tuwuliziganya. Katugendeko omwana mulenzi Gravity omutujju wa Boy Jerason. Wa Boy Jerason, omukulu oyo, yeye mwenziru senkoni, mpya, V8. Jye mulaba keyo, UBB, ne namba ezigobereza. Ono y'omu ku basajja abalidinga music industry drum section eri okuba lap luga flow. Achikubye 5 years down the road, nga yaliko yasinga okujuza yasinga ni fanbase nene n'okuba emiziki. Ejikwatayo nadala mu department ya bayimba luga flow omukulu oyo Gravity omutujju abadenga avuge motoka kika kya TX eyo yajifuna mu bisera by'ekivulu kye bayita moto kiri yali kyo bacha 2012 au acho 2015 kivulu ekyo yuga oduja mutekera bamuamu enzuru sina yimbe vulu 2022 okitegeera so bwe gutebe guliso abwato final asobodo kuwanga yeyira wenziru sempia eyekika kya V8 kitegeza abali nyam class za bakamiri ni wankwadeza bakamiri zili latest nyo abageze mu class ya Kenzo bebe kuru kusasira na obayina zi V8 zili enkoni la kuweza abe zili ze XTL zili ze nyini entemu zisinga ku yono nenga emotoka ya manyi nyo ne nolaba ne bobo eni javuga jatero tambulia munga MP so bobanga mwana mulenzi Gravity omutujju agenda kubanga javuga kiba kya manyi nyo jali gazino ziba ntu uyo nakwekolerera nakuteka manyi na budde noba ngofuna echo che wanita zo kubanga ofuna mbulambo so kya manyi era tukusanyukide kwa Gravity omutujju ne team yone kukiriza amena kwizo nabade maulire nyo nga ine ntalo wakati we ne bano barapaza abalokuli navyo ne General Zamba bya imbira akaimba kabaita banyabo mbuye yasoma kugatako bo basoma kutolaka Gravity wetere waza yabagamba ze nasoma kugatako mwe masoma kutolako ningana se bo basoma kutolako yasoma kugatako era gaseko agatiddeko dala anyway nze wasemanyo